Zete mumanya, zete mula uza nchoro guwa. Nze full figure siguwa. Kani kila uko full figure taguwa. TV zo mese Uganda zete. Yeo nabi nkwa atire. Aude bronji. TV za zete sa. Ze kusuri. Nasangala kusula. Nibagana taka fubu kabu na kazara mu. Nibagana kunganya, nibagana ruweo, nibagana family. Ngane bajo ye saponsa. Nibagana tuwa ni mkoti. Sagwa, the full figure sigwa ndi sale for medic. Todemo kunza mu kamera yogwe fala. Stupid man. Todemo kunza gwe. Tubonge, tubonge media gwe bagamba banaye. Nenda kukuba. Tubonge media yagenda kukuba. Ja bidyo ya mombo. Ja mondo gwa wanise. Ja bidyo ya mondo. Mamu tshawa kale ne mikwaru ya fe. Ja kantu ka mondo kota dayo. Ja nja kukuba. Ja kantu ka kaje ya kantu ka mondo. Afuka mirenga bwa kajayo je. Mugana muzile mame muzimfu mambu ngweze full figangwa. Gwa basta de manyi. Napene mome nzengwa. Tubonge bidyo ya vao general amatula tukole. Alinge ntumo ya mazi. Ayagala kusula. Gwa manje na va. Tomanje na vana jenaka tomanyi iyo. Tosawala konsula gwa rubbish. A son of a bastard. I'm a big more than some people around the world. Ndi munene atende muzibo. Nange netya. Nze nkwite mu chatu cha Katonda ra kwentambulira. Tosawala konsula. Kubanga ni made from God. Oh hey. No mula batununa ngo boya. Njagala okutegeza gwandaba lwaki njo ndwaki ngama anti makula. Ba muleke alright okola chakola. Abana banji bakuide mu churches. Abavubuka na abawala bakuide mu church. Ngatamanyi na bakwata musajja. Tamanyi nti omusajja wakwe bakakokola boto ofunda mu boti. Tamanyi nti omusajja bamukwata bati mu buliri. Tamanyi na kuwata toke. Tamanyi na kuwala buliri. Tamanyi nti omusajja bamukyusiza kiwato mu buliri. Tamanyi kuwewa musajja owulira mu buliri. Tasobola kutuusa bbawe ku ntikko. Abasajja bangi tebatuka ku ntikko naddala nga balokole. N'abakyala bangi tebatuka ku ntikko. Naye kati ngaffe abakenkufu mmanyi we nkwata omusajja wange okutuka ku ntikko. It is the final channel. Be in the know. Nga bulijjo tubeera ne general full figure. Okubanga atema ateme ensonga nga zitambudde mu wiki. Onako olwaleero tuli wano kusula motors. Bondi ejokusobozesa okufuna emmotoka yonna gye weetaaga. Ku bisale ebisaamusaamu. Mukulu sula enamba y'essimu gy'olabawo wansi. Mukubireko ojja kuba oyogera ne sula motors butereevu. General full figure. Wiki eno amawulire gabadde mangi. Twagala tutandikire ku juli Mutesaasira. Ebifaananyi wabirabye yakubye embaga makeke bwato n'abiranga Juli Mutesaasira gospel artist maama mulamba abaana babiri yasobodde okubanga akuba embaga mukyala munne ye serebo we Uganda ndowooza asoose okukola ekikolwa ng'ekyo wadde ebiboozi tubadde tubiwulira bingi nga bitambula nti ebintu bino mulimu ebisiike mu industry mu ebiri mpolampola kyannaku ate kyennyamiza era simanyi gwanga weyaga na ndowooza z'abantu mona Uganda wenna ndaba oba omuntu yenna yenna ndaba nze nfa nnyo ku gwanga Uganda kubanga ndi muna Uganda era njagala nnyo ensi yange kyova olaba mpromotinga bintu bya gwanga Uganda promotinga bintu bigata ku gwanga Uganda y'ensonga yaki nze oba oyagala full figure mutuufu omusanga ku Hams up genda ku press store order roading Hams up I'm campus I'm online z I'm wave. Ari na ongenda ntegira ndi Uganda ngende ifuna abagagga. Yes. Olabo mugagga ngatani soteeka mu technology. Yes. Abagagga abo bali yake dizagwa ko naba nakubazizimba. Naye ka technology. Hams pay. Nawo olaba Amazon ibiki ebyo bye bagagga kati betuogera ko hamu ya chikoze. So by Islam. Hams app ino. Wali Hams YouTube channel. Hams YouTube channel. Hams pendo za ya sente nga olaba mobile money. Yes. Hamzi chenda. Hamzi hap. Hamzi app store. Hamzi wave, Hamzi chat, Hamzi moro, Hamzi aguro bya bulimi. Kitegeza akoze information hiyo nana ajiteka mu app gye bayita Hams. Yosobola okubera nga osobola okubera nga. Yes. Osobola.
Wawo ni amzuwevu. Hey, amzuwevu. Nati zbe nabu nabivano mu amzi app. Genda kupresto oda rodinge. Hey, amzi. Nga ulabe linya amu. Amstone line. Note kako Z. Z. Eh, obo ero mazo kujifu na amzi. Nizo kujua ininga bintu emi kutuye simani. Nga gawaza simani baani ba kurumba ga simani. Ni TikTok, Twitter, kangele ku amzi. Snapchat. Asolo kudize guangali, anga asolo kubanga ya garensi ya nge Uganda. Saji aza itakali ya kabaka ni tusima. Ye. Chari chama. Kakati. Tu chari kujuli Mutesaasira. Njaga lo kutegeze mtu andaba. Nti NC weri. Buli mtu waine bibuzo na answers intono. Nadala kuchinto chesega meku banafe banadini, banafe tuwa itu ujidamu, banafe wade wa menta wafe, abantu wade, abantu wakatonda. Mchalo ya imba kuku nyimbe zari wa abantu wa mioyo, oba ezaba inspiring abanji nyo. Ngerewo solo kuwa tenyimbe zonuda noruuliza. Noruuliza katonda mujide. Noruuliza katonda mujide. Yali muka musumba muramba. Muko musumba, naba na wazala mumusumba. Echi ala muzadde omuntu wenanga tonaba kola chintu abana bawangula East Africa's Got Talent ngatona bakola chintu chana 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 omuntu wa muzadde tula wansofumint ize nabagamba nti endowoza nsonga akisonya mugendo lokuwangula okulemera tokufumintiza nsonga ya bongo buli munansi woli fumintiriza bono fumintiza ja kufuna answer buli mutandi ko kulaba chintu ngo chebya muri reality ngaba chino okubera Tandi ko abantu tulimba obwongo bwa feno gambo nafuna mukazi munange tugenda kola sex. Owo kwe kuomberera that is not sex. Ka, ne kadwa tamutonda ngako. Bakazi bekomerera bwekomerera. Kati agenda kukolera ki? Agenda kugamba ki? Agenda kwega takata. Tude mu reality. Buki nchiraba ngabo ayino kuchiraba. Omuntu ayina abana iwe mother. Baganda bange. Muno munsibuli muntu akola gama nkolera abana bange. Nkolera abana bange atiste obera ko ngatozala ngatoli muzadde na yo muntu wa muzadde sokwa na umwana no omuzadde na umwana omatu ino buzibu omuzadde dilwa manya nti omwana akusaze abana basa tena abazadde basala nyonyolo omwana bwasala kyotu batandiki omwana wakusalira we wanu ngo omuzadde tuse mukasera ngatocha sala kwegulira bintu byetaago Nga nokola nyo tojja asobola kola nyo kera genda kulimbi kera genda saa 10 nemo genda munimiro saa 10 nemo genda kumulimo ononye chokulya nokulisa abana bo obera waka chechisera wola bila nogama mwana anga mansi kyagaina omwana aga mama tuula nakutera ko omukozi mama tuula nkulabire watukuza no tuula omwana tandika okunonya nakwetera n'omukozi naga mama oyagala kunywa kumata kubanga kakulu asomba bazadde baffe batuuka emibi negikoowa human beings omuntu okwowa ng'omubiri emyaka byoyiseemu opatikanye ozadde abaana kati ffe ngaffe abakyala buli lwozaala amaanyi gakendeera olina kyeweetoolako endwadde z'ekikulu zijja oba olesa omuntu omulala muki mu nsi so omwana wootegerera otuso kuba nga tosa kweyamba ng'omwana tasobola kugamba nti mama mutwayo omuti gwa sabuuni totaleebeera loosi omuzadde atuuka abazadde abasinga batula mu kisenge ne bakaaba ne bennyamira naye nga tabeena bakyogera naye nga yegaya n'alaba ebya ne byamufuukira ebiwemmeneko ebizezenge neyejjusa okubeera omugumba nebakubanga mbagamba nti omuze gufiira kuki kwatazadde neyejjusa nagamba singa saazaala kuba muzadde waba agamba kale kino nakizaalira ki Kaya nazari, achi wana tebangasiza, ebyo gambe, ebyo bigoberera abana. Katunaba zade. Kati omwana asaladi, omuzadde asaladi, abana be. Omuzadde wa asaladi omwana weo wenyini wetuli. Omuzadde okutani kwa isangechi mpeme mpeme. Okwa isangechi we mmeneku. Okwa isange omuntu. Obuta fumintiriza. Kubanga sawa ya lero. Otuka nononya, abazadde, bava bainzo, avinzo kuwa munsi maybe. Asobola okulemererwa mu bintu ebimu babirala kwato yeka bagagga banyinga era obumulamu balima teri sente zigenda kugula muzadde teri sente zigenda kugula mwana naye omuzadde wakusalira weewo nti muzadde we yayisanga ekyomeneku ayagala bakazi banne ayagala basajja banne mwana waani anakkiriza omwana we ogenda mu famire ye oba kuwumula oba kukyalayo singa mukama akujjulula mu nsi abaana banasolo basembeza kabere wa kika Kubanga akaze kalibe yaba jja kugamba nti n'abaana bo agenda kunyonoonera abaana
kagambe chiwala ngachi Esther chiimbye bulunju musajja akyegombye oluchi tuli musajja asoba kana musajja watuko kolo mukolo nga mama waliwa mwana wani mama waliwa tata oyani nga mama aje no mukazi munne kumukolo ani agenda kuwasa mwana amutegeka tegutuka nayo muzadde olubuzo mwala golese ya be babana bamme mulabe bawasana nga toli mulaba bantu tabamwogera ko tebatambwa naye ngoli ya mwenda ko na bwenzi mu nsola agenda yo kiro chovala abantu amba benda ko kiro tata tali mulaga mu bantu tali mutwa lambaza bebe tali kolachi kati omwana ngo osobola muwasa utambule dinaye family already agitadde ke bale litali jiva chitegeza ne family ogena jika ko kola bikolo byokola kuba chi kikolo bero kubanga omwana wana agenda okera ku macho muwasa omwana wagenda kera kuwasa mwana wani chitegeza ntino omwana hajja kera wasa musajja munne obaba muwase sobo mwami Mutesaasira ali musajja wa amani kubanga yete yakola bino byetuulira era juli yamala kuvayo na afulumye ebifana andi kakati bwaba yali wa amani nga tana na de control kubana tayira tewali manyi gawo tewali manyi gawo kyo kubiri omukazi watu ko kulemera natu ko gena mwebyo fine asobola kulema abantu banji baawukana era kye ngamba bakadde baffa balaba nabali mu ntalo nti abakyala banji bakuzizza abaana baabwe asajja baayawukana mu bufumbo bone babuvaamu abakazi banji balina abaana baabwe babakuzizza mu mirembe ne babasomesa nga tebalina abasajja bebasookerako abakazi banji basadde baffe bali mu bufumbo si webasookeramu omirembe gyabula wali naginoonya ewalala nanoba naawe ne bakuliza eyo balina emirembe kye mbagamba obutakaka obutasika mugwa nti onaddira ono anaddemu afumbewo onaddemu wanaamuta bwanaamuta nakuwa muta teni sente gulabulamu teni sente gula sanyu sente mmeka mukadde waffe z'ayagala afune sanyu sanyu kiti agenda ofuna gwe wuyote nga bagamba webake ku mukazi nga bakakamukake ogenda mwebakako bitya ono baana yote mu nnyumba olamuyomba buyombi na musajja mu nnyumba n'obeera ng'oli ayita eri mu lukubo oli ayita eri mu galagi ono afulumira eno nga tewali kwenyega nga ne mu kisenga asooka mu buliri yasembe omulala asula mu baana omulala ayingira buliri ng'ayambadde jjiini yeesabise kakati daladala oŋŋamba otya nti waliwo essanyu eriyinza okuddawo oba embeera okubeerawo kyeki kye navuddayo ne ŋŋamba nti kituluma nga ffe abakkiriza mu Katonda era ffe abalokole abaddala kubanga ffe tuli balokole Bayibuli egamba nti tulibalabira ku bikolwa byabwe omuntu asinga okuyita Katonda Yesu wololololo banyumba sanga kusuti ng'ayita Yesu naye nga mubbi si be balokole abo si balokole obulokole olina kulogola mutima gwo na mwoyo gwo Katonda omumanyidde wa Katonda omulina mu mmeeme yo omulina ku mutima era Katonda omusaba okola Bayibuli byayogera kubanga Bayibuli egambye nti tulibalabira ku bikolwa byabwe olina amazima agatambulira ku Bayibuli ago kubanga nalabye maama yavuddeyo n'agamba nti era mbale nyakugamba Jessica Kayanja yavuddeyo ku nsonga eyo n'agamba nti omukyala Susan Makula byasomesa abaana bye bituufu ye muntu alina okubisomesa lwaki ye teyasobola kwatirira mwami we gwe yasooka naye ye ng'agamba ye afumbye emyaka asatu era ye yatandika ebyo ebintu bya girl child mu chachi z'abalokole naye alaba Susan Makula si yasaana okusomesa ayigiriza abaana okulivuula abasajja abafumu Alright. Okusookera ddala nja kwogera ku nsonga eyo nga ngitangaza bulungi Bayibuli egamba nti amazima gali bafuula ab'eddembe ate Bayibuli egamba nti muwenga abakulu ebitiibwa mu ngeri 18 muwenga abakulembeza ebitiibwa kubanga teri bukulu butava eri Katonda n'abo abaliwo baalondebwa Katonda oba ontegedde njagala okusooka okuwa mama Jessica ekitiibwa mpe abasumba bonna ekitiibwa olw'ensonga babaddewo nga bamenta baffe babaddewo nga bakulembeze batukuziza wamaama oba kiki oba kiki Jessica Kayanja agenda kusigala nga maama wa ggwanga nga maama waffe nga menta w'abaana abasumba obaana abalokole nga menta w'abaana abalokole kubanga afumbye emyaka asatu ye muntu omulokole gw'osobola ogamba nti nno abaddewo ate nga tafumbye ndi nno kuba naye mbozo baddoziwulirabyomwegombako olina byoyinza omuyigirako ekirala nti tulina bamaama bangi abatukuzizza ffe tulina bamaama aje tinulu mpungu bonna bamaama maama je nti Museveni maama wa ggwanga tulina bamaama nabbanja bamaama bangi tulina bamaama bamaama lususu ffe tukuide mu mikono gy'abantu kwate tukuza na bazadde baffe tukuide mu machachi owulira muganange batata babujingo bakitaffe bakayanje bakayiwa bakitaffe bakakande bakitaffe mu Katonda abantu batusinga okuwuliriramu
Mwata wanangano seka moza tangataya wala musilamu natali musilamu. Kuwanga rea tuwa nizali chitafe. Ngatali kwa musilamu natali. Wama mungu na waseka nuhu muzata nga abana. Abana beguanga. Abana bensi. Na wabu uriawa na abana mikanga mwine kutambula. Na ya chiru maukulaba. Nga omusumba. Abada mentali nga abantu. Avude ya sali omusumba omusango. Echo chichamu. Kuwanga Bible je musome gamba. Tosala nga musango. Oleme okusalirwa. Echo chokechi ya wandi kwa chenesi vako. Temusali ya nga bantu misango. Namu mneme okusalirwa. Era Bible ine gamba. Mtino. Musonyiwa ganenga. Musonyiwenga ababakola obubi. Namu muli sonyiwa. Musonyiwenga ababakola chi? Obubi. Ababakola obubi. Namu muli sonyiwa. Namu musonyiwenga. Bible yogera ne gamba anti. Abasumba. Oba nabbi. Neba nabbi bobulimba. Ndiba sali do musango nga gwawe boka. Ero gwawe. Guli gera gera nyo. Guli kubibuwa kubibuwa nga mugoka. Ompuli ya bulunjoba. Omaniza mani Bible. Nisoma Bible. Omusango gana kusala toge na gusa liwa ngona abuli ya chigamo cha katonda. Kakati gwawo vayo no jaji nga bujingo nti mchamu. Sigwe katonda. Toina right ya jaji nga bujingo mchamu. Siga anangoni wankwadego maindi ya gamanti mchamu. Na you are not a God. Maindi yango jisomye ni gamanti mchamu. Nati. Uwo gamba batu. Anti nkugamba guamlo wazanti mchamu. You are not supposed to ina musa lida musango. Sigwa ina right ya jaji nga bujingo. Sigwa ina right ya jaji nga makula. Uwuri ya bulunji. Kubanga Bible gamanti musa langa misango. Na mwemo kusalirwa. Ompuli de bulunji. Achini chitono nyonyonyo chigeno kulete abantu okwenya mira n'okuva mu machachi. Sitani agoloko, sitani agoloko ka. Ereji huzo jema njaga lovuza. Sitani wa agoloko ka simba makanda. Fetu ina musisi musibu rwayo gumeyo wansi. Kayikuzi warumbe abayimuka. Sitani alumba ama pas, aba nadini. Yes. Wotunulira. Nabe yo musumba munga agamba. Nti bamuloga. Bamuloga. Kata ali kudogo. Vijale omusumba omulamba oyimota mu kamera za TV ngensi onne kulaba no gamanti omusumba baamuloga ere dogole limuniko nzikizagana ne dogo nzikiza anti sitani wali nenzo mukiza mukatuna chimanyi mulunji anti sitani tasinga katonda manyi oshitegeda mulunji nchimanyi mulunji ngazo mukizo mulokole anti sitani tasobola kufunya ngalo wali katonda naye walaba katonda era duka kakati gwa mulokolo musumba mulamba ovudayo no gamba abantu anti sitani ba mulogori edogore likola chi you are not totally pastor chitaka toina kukiza toina spirit you got it you got my point toina spirit toina kukiriza uko chitegaza you are not supposed to be a pastor you know so nzanjagala okugamba echi omuntu enalo woza nti oba nnumbono ba nnumbono sina muntu gwe nnumba wabula njagala okuyisa information yange nganzo mukiza mukatonda tistani bwagolokoka Agoloko kira wanene. Agoloko kira wanene. Kubanga zichenye. Erabo wa yuya. Desanyulie. Kubanga ya bala bakola. Batani kila mbasaja bakatonda. Bachala bakatonda. Na bako sewe ya galo kola. Kakati nze nchensa bachidichimu. Muno munsaba ntumanji bevale kawa. Bachala babale sewe bako zizaba na babwe. Bachala bako zo babale kawa banonye ze mirembe walala. Abachala babale kawa banonye za obufumbo bane bafone sanyu. Ewala kuba tewali kigula mirembe tewali kigula sanyu lwaki onumama tedi tebamufunira musajja mulala ye lwaki ensonga zaabwe tezituulibwamu nga zikwatibwa kintu kikulu nga abasajja ba Katonda n'abakyala ba Katonda n'alwananga n'abo awalwana naawe okitegeera buli muntu ali mu kisaabo kya Katonda mwalwanira kakati omutufu yaani n'omukyamu yaani Abantu bagenda kujja amanya gaddamu agubulira okubulira abasumba ebyama byabwe. Abantu bajja amanya agabulira ebizibu byabwe abasumba. Omuntu anaddamu okugenda mu kyaki n'ayogera ekizibu kyayina. Nga kizibu kyayina kyeremye abasumba tochi batwalire. Kubanga ebizibu tulina betusinga kuba n'abaana ddala abakyala. Ebizibu nkaga kyenda mu mwenda ku bakyala babeera basajja n'abaami. Ewaka, amaka, amaka, omwana tabusa amaka. Gono jawa right again obulira omusumba nga naye abaana be baamulema. Era nze ng'omuntu wa bulijjo we mbuuliza. Tulabanga bannaddiini ab'amaanyi. Famire zaabwe abalina abakyala w'otunuulira Sheikh Muzata we yafiira waaliwo emboozi era ezitanyuma. W'otunuulira oli Pastor Kiganda
twawulira ko omusajja asika chapati wotunira Judith babirye n'owulira ebyaliyo wotunira Judith Mutesaasira gye bisibidde waki abasumba bano baba naddiini nga bagenze mu mukwano wadde ddiini ebebakkiriza batagalatagala nnyo batagalatagala nnyo lwa nsonga njagala okutegeeza gwandaba lwaki ngamba nti Makula bamuleke alright okola kyakola abaana bangi bakuyide mu churches abavubuka n'abawala bakuyide mu chachi nga tamanyi nawe bakwata musajja tamanyi nti omusajja wakwebakako okola bwoti ofundamu bwoti tamanyi nti omusajja bamukwatayo bati mu buliri tamanyi nakuwata ttooke tamanyi nakwala buliri tamanyi nti omusajja bamukyusiza ekiwato mu buliri tamanyi kuwewa musajja owulira mu buliri tasobola kutuusa bbaawe ku ntikko abasajja bangi tebatuuka ku ntikko naddala nga balokole n'abakyala bangi tebatuuka ku ntikko naye kati ngaffe abakenkufu mmanyi wenkwata omusajja nga okutuuka ku ntikko mmanyi wempeweeta mmanyi wenkwata kuba natuuzibwa nasomesebwa era ndi mukenkufu yensonga lwaki bampita fulufiga nga tondabako kabina na ipusi ndi self contained Ochegede. Abantu nabanyonyola. Naba wemola tonkwana za sagala bulenzi buto. Munyama tu. Nyaga sajanga bali ba aji bakwa ya sibye. Aji salamu aleku. Allah kusasire njagala mmwe. Nakuba nina. Za sagala mu bulenzi mmwe. Ndaba wenne molera ko nawe komba. Bwenjogede self contained utaniko kwenta mu 7 njali ali okay. Anti levezo basaja bakulu. Za sagala mu buvubu kama kadinga gwe simanya kawa. XXL. XXL mbunjagala gwe kalenzi gwe. Onkombe matu gonje makabira kango kalabe. Olira abana abano banaddini bebawo. Abana bali machachi. Yensonga lwachi. Bafu nabudde kuononeka kongafe kufuna experience. Endowoza ye gamanti kuba kuononeka. Era kino nyaka okiga momolokola ndaba. Bwetogera ku sex olaba anti chibi. Sex si chibi. Era sex si chikolimo. Sex katonda ya mukola ero kwegatta si chibi. Mukyovala mukwegatta mumuvu omuntu. Bible gamanti mugende mwale. Mugende muzale. Mwale ekyobugaga kana kyatulekera kwali kwagalana yatugamba nti mwagalanenga mbalese mwagalanenga kati Makula talina nsobi yakola okwagala bugingo kubanga oli yamugamba nti I love you mwali mwagala mwe butwa oba mugane eddiini teyinza kukkiriza bombi ate ndowooza yekulimba mbuuza waaba ayagala Makula kati bino biri wano bya mateeka teeka mbwe oyagadde oli ate divorce no divorce ono mukyaye jaja afe Abraham jaja abakiriza yalekawo mukazi wa Sara nayagala Hagai omukozi wa Sara namuzalamu mwana kubata Ismaili omanyi Bible yego gwenjogera nawe kabera Quran ekyogerako omanyi Bible bankulese sijimanyi naye byo nyonyola ndabira jaja afe Abraham yalekawo mukazi wa Sara gwamaza naye emyaka nkaga nayagala omukozi wa Sara gwe bayita Hagai namuzalamu n'omwana gwe bayita Ismaili ompulidde pasta bugingo yalekawo omukazi we Teddy nayagala omukozi we Susan Makula ogutali musango kuba na jaja Abraham yakikola gwana garment bugingo mu musaliro musango muli bakatonda nga ne jaja fo mukiza Abraham yakikola kakati zisagala kusalya muntu musanga esiganto na imutu foromo na imuchamu. Nekisaba nti wabeerewo ensonga ezikwatibwa kintu kikulu. Abantu basigale nga balina emyoyo egigenda mu chachi. Abantu basigale nga banyumiza mu Katonda. Naye omuntu wanalaba nga nawe awa Katonda. Sitani akuyuya. Anegomba de ogenda mu ajja kudukira musabo. Ajja kwegoma mafina kuba na mafina yali okay. Ajja kwegoma mafina ya muvinga. Aina omulangira beyagala. Lave gena maso. Buli kasero olaba surprise. Ene mondo kanji koyo munjaga kangene musabo. Ange mafina mpera. Era bantu bangi beta ndema mafina. Nana akantu kenda basina kategera. Birabo byange bena bijira kumukumu. Sikini keya. Yes. Atenga we sobi kusako na woli. Dashi. Nina kula byena akalango ku TV. Nino bulango bungi kuba nzaliko. Nzali ka mafuta. Oya badde agala gobo bela nabo. Nza nino bulango bungi kuba nzalabwa. Gozaacho ovuze moto kakuvawo kujo kunonya nagamba mbera mukono nesi ndakuvanga onavude onavude wono nakujemva ndi muna Uganda onavude sayan bankoko kujja ku interview nga fulufiga pataya atija yavude wa ono mwalo wa malo munako ayambale chikato chimu
mbari Dubai mwavu muzibo wamagaya na musajja wange tomuvuma asimukuba muli banaku nena wali abagagga Kwaya baina mu abagamba abantu bashaya ni bampe ku send manyenti baina send baba no ku camera babulide mumpe ku send abantu bali mu Thailand Bangkok abe Bangkok mumpe ku send njaganya Bangkok yeah bazanya kuja namba yoko cho jadu se ku aji wa faji arun ndoza ikuli mata inache yabadde nedda amawule nakafunye atenga aji njagala malize nsonga ya basomba nzemba sabe chintu chimu mbade nchi akunyonyola makula lwachi afunye obuzibo Makula aze nasomesa abawala n'abalenzi ebintu bino bituuka mu maka si ku baana bawala bokka balenzi omulenzi asobola okuba nga tamanyi bakwata mukazi tamutuusa nga ku ntikko era abasuba agamba tamanyi aleso bwasenga ku TV abalokole tamanyi abajja mu muwala sikaati tamanyi omuwala omuwala bamukwata batya mu buliri bamwaginga batya ekitanda bakiyingira batya Abantu abasinga amanyi kukimu kujamu mpale webambe kuburiri. Oine ye bamba, just. Webambi dani. Bangamba wabanyankole, bagwa wabu. Omuguna gutekeri, omuana gutekeri, tama ina toni ya mburiri webera, tasobora, tama ina baimba music chi mburiri. Music chi, arim, abela mu studio, anata abela mu studio, you know? Oso. Kwe gamba, elyo nabyo na. Biba dekubana baku ide machachi, nga wabala ganti sexy chikola chi, atenga the end of the day. Kabele mwana mwaneza jakuwasa, kabele mwana jakuwega taa. Simanyo batechi. Obo jagala, obato jagala. Simanyo batechi nkupi. Nza chemba njagala chichimu. Makula wavude ukusome sebi nitu ebyo, ate mwane mmo jaji nga vlala. Ate uwaso mwano mwane kule mga mte muri, ngogena kuba malaya. Ngusanka malaya nga kakuba. Koka manyiwe kazanya. Kaline nyimba nga munana. Katula koka atia. Neka kuwaza kamunguruze enche no belanga todda kumulokolewo soko demo katola ko katya oina olo figo gambye katola ko katya nenda obukambu wonanga ugenze topite kunyumira oja kusabalala no te okongoke na oja kwefikira wo tudde katola ko katya rane aje yasibye muri musanyu aje akunyumira na aje vano oja kusira oji kusibuluka yo musajja wo musajja nyumira oyo sinamula bako oya nkwana taina ntobe nkwana kuoga katola ko katya Neka saye ya. Gwama kutula kumusaja na oseye ya. Na wangin siyo neli yao. Tuseye mtu ulavi. Ziba sanzi abatabu lirwa. Bobu yimbo manjibu meka. Mkotide no kuti ato mbuza no sense. Ndi mkazi mkulu. Ataku bibu ansonga. Uzawachi tuliba ganzi. Uzawachi mpita full figure. Fe tuliba womu. Eto na chite gira. Na yeo yimba mbade manjaka yimba kalikamu. Gungambi yobu yimba bulingamu nani. Mze manjikamu. Walapa noli maleva nepikira. Choka ya sibye. Na hiya uli rafa. Ayaka ya kunsembeza kunku ataku bere. Mte nkulaba. Kubonge midi ya. Kati wa sibu gitechi. Kati wa gu. Kunze na wanane kamune guo ndiyo bubi. Kati watu mfako. Wasibye ole nanyi mkwa mchala. Na hiyo uli kunze ontumuli. Bawe tamu inako buba. Wakakasoka inako buba. Wajia kalia. Wana wawa nubali. Wana wawa nubali shia poje muwanga ya namele kaku nubukazi. Mwaje riyo mpela mwinta. Mwaje riyo mpela mwinta. Mpela jinga bide. Teri winta ya ita ya. Mpela yo jinga bide. Mpela nenda jikuwa. Mwaje jimpa mukamela. Nenda jikuwa ila kukamela. Jirete wano tukimuwe. Jirete wano. Mkazi utabuwa abanaku umuide. Sadi ulaba kaya ni dembe. Katuwe naku sabe sawa. Abali yeweru vanaku no. Katuwe naku sabe ujegere ulu kulimbo lago. Full figure. Haji aluna. Ujegere ruto nunja dukuwa. Lumpe. XXL soko leke jenera agusensu ngali rombo nyo. Taina champani na uza ngena jikuwa. Ngena chiku. Haji aluna, haji aluna. Ulabi abadechi. Haji aluna mweso nyo. Ate simweso. Neba nangu, wale msa jatula kuboda boda natanyuma. Ay, nani nge mbizi. Boda boda tuwala aji yekomi yawe mbizi. Aji tude kona aji marayo, nako yeri kwa no. Sima nyo yeji oji. Atude kupicha ringe ntumo yaka sasido. Nangu. Kato wala wadio mundu wadula kuboda natanyuma. Ye kafupi alazewa. Tuina wano kafupi. Kafupi wali. Kafupi wali wa joji. Leva ye tula kuboda boda. Nasa jamuta mamusala. Nende so, levo yetu la kuboda.
Gwa mungi bwoto olinga kizibu. Kabula ngano kuiba leve wantambu na ntalinya boda. Oyina boda linga yabavubi. Musajjo wata. Musajjo wade mene musajjo. Munabye ku boda. Olufiga boda ntambula mu Uganda. Anti leve wata linya boda. Tubade dugamba aja. Leve wata linya boda boda. Hajaruna promoter yavudde Masaka eyo namuyisaamu ngumi n'ensambagere lwa nsonga yafuna ekivulu one Munnamawulire mujubisa yamukubye ddi bukemu yasigo abingambi tombuza nonsense mbuze bilala sija kiddamu sagala bintu byaku sagala bintu byaku jevuna manna kubazala wayamukubye ddi namusana anno jasoro kusambaruna mbo yaduse na enkoke sambente yaduse na jayo enkoke sambente Yadiyo mlao mpira. Wewe yake nkoka isambenta. Osomela kuba uno ruyo mukuba ngo ruikale. Baba waita musajja. Ojatenga ndeno Uganda Museveni yajifuga. Mukuba nga uno ruyi. Mulekere mu abantu risika. Promoter ali yewaga. Godo mu ya. Omumanyi. Omanyi nyale. Aba no nyali nya baferi abane mmere ya mabanja ne bajja ngagabaga batuka. Na budumulasi na amunonya mukube. Abantu wayogera ko bona bayina amanya, bayina ne address. Agende kudoka la budumulasi kala mukube. Nakuwa wabantu munanga abantu modula abano nyamanya naye bizibu ku bantu wale wana yeyitamba wala abantu sente naye wakuwa emitwala ebiri ngagana mukamera ngaga namuwoza obukadde bibiri nga akusiba nga akola file ezize hakati nza abantu modula abo si saka nnyo muntu kuzole ya muntu kati nga aruna ina brand ya ina duse na jayo mulawo kwecha ne mu restaurant je tulira pirao na ubo mulawo mu banga sija bidam mboze bina makulu tomuza nonsense nare ro nkambu wali abika onyiza nanti ah dash ondabye dash be basponsor abapya bofunye nze ndi muzibu oba kubadde bwibirabo ndi muzibu nnyo owe mixer omuntu owe mixer bwati wabera kakati ate ninayo big events big fashion and big events. Nakulabane kushana. Hey, shana. Ningamba wanai. Full figure. Ina shana. Kutivine ye guanga. Ato wanda kana mbele kuyawa. Wala bandi kuchano yo. Alato wogera bu TV. Ngo ina amalo. Kati, katu malirize ne enjo. Abadeki. Enjo ya vayo wikeno yenjini. Na agamba, tali nyanga kunyonyi. Temumu wanga kusente. Musajjawo si musajjawo mukwano gwo mufere lwasa tumalirize n'oyo ngende kuba lwaleero binsobedde lwaki ayagala omufere ye kenyina maluga mutawanu abakazi tugumira ebintu bingi ate tusirikira ebintu bingi bwaba yasalawo bwaba yamwagala amwogereko ebirungi bye yamukolera n'okumulaga nti nno muntu mu bantu akendeza amalo ye kenyini wa amalo mukazi alina ekimama kingi n'obusamaavu mai bakuliye yo munsiko yetondere dana nabatanzi tuve wa oba basabola nya abakozi ba TV ugenze okuzula je byetolodde nga dana nabatanzi ya silika ye mukazi ya kuzibwa obulungi karoli ba kinaita silika tega naita ya kuzibwa bobango mbuza moyagala interview tombuza nga biwule ngate tombuza nga ezo nsolima ebisodde buza nga mintu bigasa abantu togera ku nsonga za gwanga ishu ngo weta mbwa tesimanyi bani. Simanyi bani. Irizo nazo natuzivuddeyo nga tuzikuba mpola mpola. Olwa leero nakusanze oyagala ku lwani. Ate buna zibira nga mbakubye mwenna. Abantu nza mu kamera. Kubana bakoowa mundeke. Mu munoonya. Nze mbadoonya. Katombuzo tebye bi nonsense. Nkunyonyolere gamba nti obufumbo si kintu kyangu. Abantu bangi bakyala banobye ne bakoza abaana baabwe ne banoonya eminembe wotalina mirembe vaawo genda sirika kyekira kyenjogera ku bakyala babasumba ate mpagironda demo kamera avumerwasa kyoyagala kunga abantu watanyanga kunywa lwasa nabintu byamukoledde mu mwaka jajja kulinnya nnyonyi wata ye kiki akoderwasa amugaseeko kyokuleka omuntu olako okumulya sende nga kuma akasobuwunga byajja binaku nga byagala nnyo okulya ebikola bijja bigabattuka nabe babala bosanga noonya omusajja nga mugagga yazimba ayina emmotoka n'okibuuza gwe oyina ki
Gwanonyo mugago ina oli munaku newa mweteri wadde akasisira. Tebagulanga wadde ku boda boda twale mbizi. Oyagala musajja ina mmotoka. Gwoina ki akaunti te nyanko wadde nakakade. Ndonyo musajja nga ina nyumba. Nga tomane bagula tulipu ya seminti. Oyagala musajja ina nyumba. No nowera bidanti oina biganda byebirenzi. Nabo biri ebino nya bakazi. Kati nayo binano nya mama basuga mami. Ngo complaining. Kwana wovude ono nyamusajja ina sente. Omusajja mwagale toyagala sente ze bazina kitageza nti wayagala sente bazina gwao tojja kumwagala. Tojja belawo. Atuso de uzadde wa bana so. Ebyo isagala biyogera ke bibi emize mmome. Byebine bikazi binala byembo na kameza. Nyo nyo bire gama bere biwunyirira abantu byengera ko sukuri. Abakazi abafumbo era bekalakasiza ne bagamba. Omukazi omufumbo ogenda ku street mba kameza mbo. Nja kukuba oluyi ndi muka musajja okiddanga mbo abakyala abeekaza nga bafumbo munguruze abakazi abeekaza ne batwala babaabo abo abafumbo kwekalakasa kwabadde mu ggwanga poliisi ye yakuumye omusajja bamutwala kiso teri mukazi abba musajja omusajja abba omukazi kiringa omukazi teri mukazi gwe babba Misango jibeerawo ne bakikola. Nkunyonyola. Nyinyonyola. Yagaddemu ku magezi. Baboye yagende dda. Abantu bangi babaya ne bababa bwe bana bakyala babwe. Naye ng'oli yano badda. Nganize tekeji. Obadde okimanyi nti omukazi ajje ewuwo. N'omuwasa n'azaalawo n'omwana naye ng'alina kyabala. Nga yeewa time n'agamba nti mu myaka etaano nja kukwanisa ebintu ssente zange zino zigenda wano. N'atuuka n'ozaalawo omwana naye nga takwagalangako. Era weziwera n'alinda ensobi emu ateme. N'obutagirinda. Tolya nkomusajja n'agamba navudde wakati twayombera mukazi wange. Sina kinnamukoze nagenze okuddayo nga temuli wadde kisimuula. Tokiwulyangako? Nali nkiwulira. He kati okusomoza wawe kutoya okubeera mu nsi. Abakazi amu beefumbiza. Mulekeraawo okwefumbiza mu biwala mmwe. N'ogenda ew'omusajja akulonze kkubo oba akuguze n'olemera ewaka we n'otandika okwambala bokisaze etisaati ze z'oyambala. Kubawo nnyo. Oyambala masaati ge ne kiremera ewaka baakuwubye. Bakulonze kkubo. Kubawo nnyo. Oba bakuguzayo kaluutu bakusasudde. Nabagamba bannayuganda abanda abo abantu mwenna abandaba nti okwetunda kwa mirundi mingi. Era nze njaganya omukazi ayimya n'agamba nti nze neetunda 13,500 neetunda 7,000 okusinga gana agabbi agawaka. Waliwo abakazi abeetunda nga ye ayimya wani nga 3,500 n'abeerawo owakasanvu ne wabeerawo owomutwalo nga abaakonera ogi ye ayina luumu ye mwomugulira. Ne wabeerawo yafumbirwe waka w'omuntu naye nga yajja yeetundawo. Nti lwalingiza kameza nga tekuli ziweze. Nga abatabaze lunaku. Nze nkubiraba lya abalemerawo. Kitegeeza yajja kwetuna tajja kwagala musajja. Oba ajja by accident oluto ne lumukwatirawo. Oba embeera ye mukwatirawo. Abamu baba tebana gye babeera. Balonda bawala mu mabaala. Kekera kansa ne mukana bagundi. Nze ne munnange. Balemerewo. N'okwana omuwala n'ogulengege oba enkoko n'anoona fooko ng'enjala ekaluma kawunya n'akamwa ne kasaba fooko nga nawoluse abantu abamu abavubuka beerekereza nze mbalaba enjala yamulumye dda kasaakwegula ekyakulya ekyakibwidde akawala kasabye fooko akawawatirozi nkukuba oluyi kukuba oluyi era nze mpagira abavubuka bakubaba obuwala kyobalaba nze kakati nze Jennifer mmanyi webayimira nga bagula enkoko ennamba n'ekifi engege yonna etwala awutu nsobola ogyegulira naye osobola okubeera n'omusajja n'omukazi ng'omukazi talikolera bawe surprise wadde akatambalo kasanga mu saati oba mu kooti nga tali mugule wadde kandawe yakakabeere ka silivulesi nga tasobola kamugulira nga tekuli masanyalaze akulinda ogule wadde agabita agaguze ane nga alina data ku ssimu abakazi balina n'amanya ge batuma abasajja oyo yakomyewo mumugulire oyo genda ogulire oyo Oyo ayingidde. Oyo nga lye linnya lyo. Oyo bamanyira. Bimalaya. Taliyita bawe swera hata mwitako ku bebi tamwitako ku anita. Talina linnya asobola gamba nti bebi wali mwita. Abasajja babeera nga bane waka. Abwe first born baffe. Omusajja ntutinga gyo mututinga waka. Ye mwapata iteberawo. Ye mwapata iterekawo sente. Kati tuli ba accounts. Tuberawo surprise na zijja. Ninda akameza nga omusajja agenda kungula emotoka milioni 8. Yamiyo ni bibiri, yamiyo nchikumi. Kati nsabaka meza. Kankole lechi. Echo kuinange nkola. Bino sibi ya katala. Na ya galaba wange, sama na tesa, ndio ongena kumpa sene wezi.
okujjako njagala omukazi yekalakasa wayagala omusajja ne Mutesa nti akameza ina kalekako weziti kali mwina kontrakti gye mwakola kitegeeza oli malaya tewajja kufumbirwa abakazi balimu ebiti bingi mulimu abakazi abakyala n'abawala owulira bulungi abakyala n'abawala byawuka bitya n'abakazi baawuka waliwo abakyala nga bajja kukyala bukyaza awaka yenjera bwenjezi waliwo abakazi ababeera awo nga bo bajja okukaza ne babeerawo bano bannalwewuuba abawala bawala bampala kitalaako kale ebintu ebyo byawukana so abakazi mulekeraawo okwefula kye mutali muba mutunda buwala zammwe mweyogere nti tutunda bweziti ekyokubiri waliwo omukazi abeera obeera n'omukazi emyaka mukaaga naye nga taligamba nti bebi nina kapita wa 200,000 naye nsaba nyongereko 500,000 ntandike ka bizinesi nakaganda kange kajja sikanga wano bukuli chipsi nga taliiyo ayagala tunagenda wa weekend tulagawa bannange emulungo tugende wa daddy beach bannange nze enviri zakuse nsiba enviri wiiki emu omwezi nga emukazi gw'oyina taina lunaku lwali kugamba nti tata wabaana enyumba njepangisa miliyoni 2 tudde munye 250,000 tukwate ennemu ekitundu tufune wegitugisuula emyaka ebiri weginaggwerawo tujja kuba tugasse nga tufuna poota eyaffe tali kikugamba ona yeeyita mukyala ewaka eyo oyina mome ezo emmome ebyo binnamammonda ebyo ebiri mu nju z'abasajja ebyo bibiwulengera g'oba genda n'akameza tokirekera nze njagala obategeeza nti obufumbo si byampaka ebintu ebikulembera obufumbo bintu bingi nnyo waliwo abakyala abamu ng'agamba nti nze kasana zaala omwana namala omusajja ng'alinga eyazaala ekizibu n'akutema n'abaana bo n'abaana n'obakyawa omwana apama okuva mu lukuubo paka mu buliri nga wajjudde pupu w'omwana kuba yazaala neyeetuulako temunamujawo ne muyingira obuliri nga buwunya omusulo omwana afuka ne mu maviiri gwe ne mugenda mu musulo ogenda okwimuka nga wenna owunya omusulo esaati yatobyetobedda temwina na naiti mwesobola mu naiti mugwanga miwulenge omwambala naitiwalifulufiga abantu bayijja olowooza ogamba nze kumba ogamba abalaba gamba gwe abantu bamba naiti batono n'abajjukira nino olugoye lwakusula mu buliri osanga omukazi kyesaanise kiwunya katungulu kimu obutungulu bwonna bwonna omusajja akomeewo kyayitala mu nyumba kiri mu bijiini tekirina patayiti yonna omusajja asobola kugamba nti bannange nere kanfune firingi nyimuke togenda kunnangira nayi n'ayingira obuli n'atunula eri nomwana n'asoli ku nsonda ne bukya nga tawulire na mmese etambudde kotandise okunnangira amaviiri ne nayiti njagala tumalirize ku nsonga eyo ate kulimba omukazi osoote mu magoye omukazi osoote mumateeteeyi mapale omukazi asula atya omukazi asula atya kibuzo weewuwa ku buliri kansirikewo kyemala abakazi bangi bali mu maka bazadde obwana obutali bw'abasajja baawo n'abasajja bazaala ebweru neffe bw'osanga nga ffe tosobola kubba bba wange kuba nkimanyi ne mukwamu agenda kulemerera akomewo mu by'okubba bbaawo ewebutasobola kubba bbaawo jostede yaddiŋŋanye ne pulima mu kintu ky'abazungu kino njagala okitegeere bulungi ate bati abazungu ndi muddugavu mbuuza kino sensi nandi njagala you just shut up ky'abazungu ndi mufirika please coparenti no oŋŋambe ky'abazungu you just linda omuzungu omu interviewing please sige no comment ekintu kino eky'abaganda okukuza abaana fulufiga ekyabaganda kyokimanyi ekyokukuza abaana tukuza baana baffe jostede ne pulima baze mu kintu ky'okukuza abaana naye mutebeeyagala mu mukwano mista eno yatandise okulaajana ti pulima alabikazeeyo ewa jostede banoonya sitanti z'amawulire banoonya sitanti oli yeesimbyewo simanyi kuba tulezala simanyi bitya ebisijja biwa budde banoonya abaagala kubeera mu mawulire butavaamu buli kaseera tekisoboka mu buntu oli wagamba kaŋambe kalebwobeera gwe omukazi wasoba bigambo oyo nosensi kuza abaana bamulemerera ng'akyayi bayina nga tagula wadde pampa anaabakuliza woli tombuuza nga kasasiro naawe nozala stupid aba idiots just banoonya tensoni z'abantu bwe bamulema ng'akyayina wuwe tasa agula nywanto wadde pampa kakati oŋŋambe mbw ate baayawuka n'ate kati ajja batwalangayo ate kati abakole era yabatutteeyo n'ababuusa ku byensumbo olweggulo henwe n'abakima naye abantu bamulabudde nti webanaabuusa abaana bayinza n'obuusizaamu pulima wa bintu ebyagaba si byange sina kye muyambako kunaaza oba okutereeza n'obuzibu musanzeewa
bamuwube naye anaabawulira oyogeddemu ng'afunye obu anti obuzibu obuli bwe babavuka okuba nti babawasa mulina kunywera kati be yawasa ali mu bisanja bye bibiri yawasa jostedi n'awasa ne Henry bisanja bibiri mufumbirwa fumbirwa nnyo musase bazadde bammwe abavubuka mufumbirwa fumbirwa nnyo mufumbirwa nga mubalirira bazadde bammwe ne bamama bammwe obuzibu omuyo temubalirira bazadde bammwe na bamama bammwe ye problem mwebalirire nammwe ofumbira fumbira otato ebyo ebyo kiranze mukama nsasire nkuza abaana bange ongamba ate natuteke n'abaana bazanye nawezanyira ddala bakuzanyise kati gwe bukaka fojja ndi bazanyisa abaana bokka bebawuuba naye oba bamuwubira nebuuziza gugwe full figure kafuuba nze munnange bali bali nange nze tombuzanga bitangasa ebitabigasa bantu bigasa bantu bangi nyo bazadde obwana n'azaala akaana n'amala n'afumbirwa ewalala kati ne wanorema bamugamba nga woku mwana kenza alabeko kati abavuka besibe enkoba enule wesibe enkoba onywere tuuza niya bwakoma wabeera wuwo bwaba tutta abaana bawajestede full stop bali kutugabane yes mugabane we muligabana ebirala nga mugabana tulese obulidde co-parenting kyabazungu okuza abaana kya full figure Wagani. Hele, duke na suka wano unakuru alio. Sula Motors. Tuba dene general full figure. Iranga tuli wano kusula Motors. Enambe ye miufu itavako. Ibaida ya mkulu sula. Jangofu ne moto kabuli chikali. Iroba nai wale isi moto ka nangi. Banna. Nangi ntide. Moto kaziba dewa ningamba banai. Ata wazeta wazigula. Banangi. Omuga gatunde moto kariyo mkampala. Sula Motors. Basa angi wano wala just proposing. Wala kuwa kwata sende zona. Africa Oils. Ewe basa angi wano. Kuchikube chambu kakarenda. Wangambe wajita Salama Road. Salama Road. Namba ya simu jikube, obengo soboro kufuna motoka. Netuta ambla na Dash. Dash. Dash Skin Dash. Care. Yes, Skin Care. Biba siponsa haba follow fig. Bila haba siponsa. Biena bibi. Skin Care. Tamblene Arms Campus. Arms Hub, Arms Campus. Biena bisanga ku. Home Connect Properties Uganda Limited. Batuteka mu amafuto kubera nga tubatuusaako programu zino Jolink Restaurant and Bar nayo batuteka mu Nebiva Organic nayo bakuteka mu omukulu bu Kenya yono ge basiba bakuba nza tunde motoka wano osobola ku contacting nange era nji kutuusaako wano ku bu Kenya Media ayinza kuba eringa tebajikwata ne baba zibazikwata ayinza kuja ku bu Kenya Media nampeleza ka message nti bu Kenya ndo kufunira motoka ku chika cha motoka chibera Echa ndo mu restaurant ajaluna ngola byo ne bizibu byo ne byakutuseko. Nae. Toina uwo. Tulanga ba sponsor, lero waganya okulanga ba sponsor. Wenkuwa onvuma buvumi. Langa echa ndo mtu vewa. Laja mama abeje. General lero badde mukambwe na yegwe wange. Kaba detu ogira no yogira ku mama rususu nenzi jukira ewanta sakalo obosi ba no ku gambo yagala ku nkuba mama rususu yali ankuba ate no nwanira kati nenda uta omuntu ayanzo kuta sa mama rususu yali anzise wanai te mbanyi wachi jaga jo follow figure yaka anga mukagi mabega twali tukola kalango ka mama rususu yali anzise follow figure wanta sa atenga nange nali mutya nayo la follow figure yanta teli chiri twaula ku the final channel Ngoli ngato yakala ngambe bantu ti want us. Mukama akusasa. Nkuswaza. Olufiga akuswaza. Kama akusasa. Olufiga yanwanira natasa ku mama rususu. Mama rususu yagwa. Ngagwa cho mugagagwa mu mwagu. Tachampa bulango oba nakola kabi. Ene, it is a final channel being the no way out.